fulamu abantu bano wammanga okwali Samu Mayanja Judith Nawakoba Chintu Nyago Salim Saleh Akandunaho Nabalala era ne bayisa ebintu bino wammanga okulabanga batwala beach ya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. President Robert Kyagulanyi Ssentamu beach yeno eyebusabala mwenna banji gye mumanyi nsaba muwulirize bulungi era bani abali mu lukwe luno olw'okulabanga batwala beach ya President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo mukulu gwe bayita Ambassador Kintu Nyago. Ambassador Kintu Nyago ono waliwo ettaka eryawukana n'erirye n'erya President Kyagulanyi. Kakati Ambassador Kintu Nyago ono bavubavadda nga baagala okubba ettaka lya President ow'eggwanga Uganda omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kintu Nyago bamuyise ne bamugamba Bobi Wine mu kaseera kano abeera atya ng'ayingiza ssente ku beach eyebusaabala. Kyakubiri Bobi Wine abeera atya ng'abantu bajja ne bakuŋŋandira ku beach eyo ettaka eryo tulina oddimutwalako. Era Kintu Nyago diru gye yatusomedde Natasha muwala wa Yoweri Kaguta Museveni n'amugamba ku beach eyo osobola okukolerako obugagga obw'amaanyi. N'amutegeeza nti nze nga Kintu Nyago ngenda kuguza paati eyange eriranye ku ttaka. Ono Bobi Wine eryo erirye ngenda kwefuula nnyini lyo. Ngenda kwefuula nti yalitwala mu bukyamu tujje tuliwambe tukolekereko ebyaffe. Kintu Nyago ono eyaliko ambasada wa Uganda mu nsi eya Amerika ntegezeddwako nti batadde abawanvu n'abampi ku ttaka eryo okusooka okusoma embeera yonna. Era wenjogera this time around abasajja aba lands n'ababeyita ba brokers n'abalala ba court bailiffs batandise okusaveyiringa. Ambassador Kintu Nyago ne timu Judith Nawakoba okulaba nga batwala beach ettaka lya President Robert Kyagulanyi Ssentamu nga muwozi Kaine Lukaba n'akakundi be babirimu. Era meeting yene yatuusiddwa bapulaninga okulabanga batandika okuyisa ebintu ebyo. Omukulu gwe bayita Samu Mayanja minister wa Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni w'ebyettaka n'akakundi kaabwe be bamukwabo abakiri emabega nga bagezaako okulaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'eggwanga Uganda bamutuusa mu mbeera eyo. Wulirize mboozi ogenda kutya. Biki ya Kyagulanyi President waffe mujjukira bulungi gye buvuddeko emyaka egiyise waliwo abanyiginya abaali bayise mu Buganda Land Board okulaba nga basaanyaawo ettaka era ne batwalako ekitundu ebintu bye ne babigira. Obwaffe olw'okuba musajja mugezi era mukulembeze musajja muyivu yatula wansi n'agamba nze sina kyakkola ebyo tubireke bwe mba kye mukoze naye tusigale nga tukola kinga tutambula. Bano abakulu bwe baatunudde mu by'obugagga Robert Kyagulanyi Ssentamu by'asigazza eyo biki nga yeeriwo ne bagamba mu mbeera yonna tulina okulaba nga tumusaanyaawo era olukwe luno njagala obategeeza abantu abali ebusaabala. Chairman mujjukira musango gwa Kabako. Chairman oyo webusaabala bamwengejinze eyawaayo ettaka lya Kabako. Chairman ono kati ali mukusayininga mpapula alaga nti Kintu Nyago mu ttaka eryo eya President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ayinamu omukono na Uganda nti government y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'akabinja kaabwe bagezaako okulaba nga babba buli kya bugagga President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu kyayina. Bino mubadde mubiraba era bibadde bigenda mu maaso naye ekyo nga nkibagamba njagala obategeeza mubeere bagumu ekyo nga nkimaze nsaba sharinga video njagala abantu bali mu diaspora
gana mauli de gakubata. Uliriza video o sharing otegeze munno.